Mwaliko, mamta Julia Ali. Nsaba message eno egende wa kine kisajja simanyi kibayita mulondo, simanya mulondo. Mulondo, byonna biwayagidde obinako obukakafu. Mulondo, osobola okuvaayo n'olumiriza mu King Saha Afunye. Ne bannange muleka okutte okwonoona ebifaananyi by'abantu. Mulekera okwonoona amannya g'abantu. Saha gw'oyonoonera erinnya alina abaana. Ebintu bino bye wayogedde bigenda kusigala ku internet forever. Saha singa avaayo n'akutwala mu kkooti osobola okumulumiriza nti Afunye. Nti tanaaba. Lwaki mwonoona amannya g'abantu? Woba olina ky'oyagala okuyisaawo, towalampira ku muntu. Towalampira ku muntu woba olina ky'oyagala okuyisaawo. Toyonoona linnya lya muntu. King Saha muyimbi. Ffenna tumanyi nti mu music we mwajja ekyokulya. Muzadde. Mwajja sente zitabirira abaana be. Lwaki ovaayo n'oyonoona erinnya lye kisajja gwe ekikulu ekikulu omuwawa? Muli awo mukulamiwawa temulina magezi. Mwagala kwonoona amannya g'abantu mwambukireko. Mbadde nsaba King Saha kusuwinga akutwale mu kkooti. Tosobola kuvaayo n'oyonoona linnya lye. It's too much. Chili too much banange nina obusungu. Mulondo. Gwe gumulondo gwe. Nkwise emirundi emeka mulondo. Wena sebo vayo yogera kumpewo wejaga. Oyo none erinnya lya munno. Nze nabadde na sikumanyi. Nabadde sikumanyi mbwa gwe. Neno vayo none erinnya lya munno. Waunya. Waliwe baseko na ye n'omuwulira ekivundu ekivamu. Omuntu okubeera nti nno anywa enjaga kimufuula kuwunya. Mulekeraawo okwonoona amannya g'abantu. Mulekeraawo okwonoona amannya g'abantu. Gwe gumulondo.